Yesu wa mirembe Oswasirwa nyo oswanye na kuswala Aba musenga baise mukurwa na talo mukama Na basasira Baita mukusala wokubi Okuwakana mumiti majabwe Okusekelerwa kona agalo woze njolo mukama Nabayamba Atikwelwa chito waguza waguza Nofuba nyo chilo na misana Nomulwa nyiso mubingo chimani timuli Engabo ya mukama Yeta niremwa Atikwelwa chito waguza waguza Nofuba nyo chilo na misana Nomulwa nyiso mubingo chimani timuli Engabo ya mukama Emirembe kuite okuganja Ebituwe wa mukama omutonzi Bisinzira kubira bobyetuwe wa kale muchino Mandesinye Nawe wacha kuimbera mani Chikoze saburu njisio nona Mukunyigirizi bwane kakanyimbe Funye ebinuma Atikwelwa chito waguza waguza Nofuba nyo chilo na misana Nomulwa nyiso mubingo chimani timuli Engabo ya mukama Yeta niremwa Atikwelwa chito waguza waguza Nofuba nyo chilo na misana Omulwa nyiso mubingo chimani timuli Engabo ya mukama Yeta niremwa Bochizula nti waza omusango Eyene nyeza chirunji obuvamu Osingano wa malala bochizula funa ekugo Mweye kweka Anyoma nokula bulaboli Amusembele rata chuka Ayaniriza nyona Baramusiza ko basebo ne banyabo bona abaze okweta mukka meeting yeno mukama yebazibwe olukubanga asobodde okubatambuza okubakuuma okubanyweza okuyita mu mwaka omulamba okutuuka mwaka guno kaakano ekyokuyiga kye tuliko ekya camp meeting yeno wekimanyi bulungi nga bwe tuzze tukiraba nga kiri mu Isaya esula 40 olinyirwa 31 tuzze tulaba engeri empungu gyetambulamu ne tulaba amaanyi gaayo njagala okwebaza abo abatesitesi ba camp meeting eno Restack Foundation Ministries ate ne nebaza abo bakwata camp meeting eno ne basobola okubajja okugibatuusaako bakoze omulimu munene nnyo ba technician yabo abawuliriza mwena tuwebaze yonna gye muli oba muli mu Uganda oba muli mu Japan oba muli mu Saudi Arabia oba mu United States yonna gye muli tubalamusa era tubebaza okusobola okuteekako simu zammwe ne musobola okuwuliza ne mukwata camp meeting yenu ne mugifuna awakaawo nze abatuusaako Samoni eno nze Paul Mukasa ava mu Bugema University Dr. Paul Mukasa Bugema University nga nkolera mu kitongole kya research ekyokunenyereza njagala tusabe nga tunabagenda maaso na Samoni yaffe tusabe tukwate ku mitwe yaffe tusabe
Mukama Katonda Kitaffe ayinza byonna omuguru, tukwebaza kubanga gw'oli wamu naffe. Tukwebaza olw'obubaka buno bw'otuwadde, ate tukusaba Mukama olese otuweereza Omwoyo Mutukuvu asobole okutuyigiriza, abeere nange nga mpisa ekigambo ekyamaziba mu kamwa, ate abeere n'abo abawuliriza. Bwe tunaaba nga tumaliriza, ffenna tube nga tuzze bujja ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina era amiina. Ekyandikibwa kyaffe kiri mu Isaaya essuula 40:31. Mulumanyi bulungi nnyo. Lugamba nti, naye abo abalindirira Mukama baliddamu bujja amaanyi gaabwe, balitambula ne batakoowa, ate balitumbira mu bbanga, ate balidduka ne batazirika. Ekyandikibwa ekyo kya makulu nnyo. Tuzze nga tukirandulula, nga tulaga amakulu gaakyo, nga tulaga obukulu bwakyo, nga tulaga amakulu nga bwe kitambula. Naye olwaleero twagala twongereko ekyandikibwa ekirala. Zakariya essuula 4:6. Nja kulondamu akagambo kamu oba kalayini kamu kagamba nti, si lwa amaanyi, si lwa buyinza, naye lwa mwoyo gwange, bw'ayogera Mukama. Not by power, not by my mind, but by my spirit, says the Lord. Kampite mu ky'okuyiga ekyawedde, nga bwe kyabadde kitambula. Twalabye nti empungu tezibuka na kamkukulu. Ate twalabye nti toteekwa kutambula mu magezi n'okuteesa n'ababi. Ate tuteekwa kuyimirira mu kkubo ly'abanyuma. Ate tuteekwa kutuula ku ntebe yaabo abanyuma. Kyategeezezza ki? Nti nno mu kudda emabega mulimu steps. Osooka kutambula n'oyimirira ate n'otuula. N'olwekyo gwe ampuliriza weegendereze. Ate ne tulaba nti oteekwa okusanyukira mu mateeka ga Katonda. Ekigambo kya Katonda okiteeke mu mutima gwo, okitambuliremu. Oteekwa okirowoozaako emisana n'ekiro, ekyo nga kye kijja okukuuma. Ne tulaba nti oteekwa okutumbira, twakisanze mu Bakolosaayi essuula 3:1-9. Ne tugamba nti oteekwa okulowooza ebyeri mu ggulu, bw'otumbira eri mu ggulu, ebya wansi obireka wano. Era otunuulira oyo omukulu w'okukkiriza kwaffe, n'onyweza ebyo by'akugambye. Ne weeyambula eby'ensi, n'oyambala eby'omu ggulu. Weeyambula eby'ensi, oyambala eby'omu ggulu. Ne tugamba nti tambula ne Yesu, so si ne Setaani. Tambula n'abo abatya Mukama, bw'otyo bw'onaasobola okunyweza olugendo lwe. Ekyokuyiga kya leero kiva mu Zakariya essuula 4:6. Nga tulina ebintu bitaano bye twagala okwogerako. Empungu tetumbira mu maanyi gaayo. Ekyo kikwate okitereke. Ekyokubiri, amaanyi gava mu kikolo. Tujja kirambulula gye tulaga eyo. Ekyokusatu, amaanyi gava mu kulya. Gava mu kulya, bw'otalya tobeera na maanyi. Ekyokuna, amaanyi gasinziira mu kitala ky'okutte. Bw'obanga okutte ekirala kino kye kinafu, n'amaanyi bwe gatyo bwe genkana, kubanga omulimu gw'okola guba munafu. Naye kisembayo nti amaanyi gava mu mwoyo wa Katonda, ye Zakariya gwe tugenda okunyweza. Kaakati kantandikire ku kye tutandikiddeko. Empungu tetumbira maanyi gaayo. Ono kyava agamba nti si lwa maanyi ate si lwa buyinza, naye lwa kigambo kya Katonda. Bw'atyo omwoyo wa Katonda bw'abeera ng'aluŋŋamiza ekigambo kya Katonda, okiggyamu amakulu n'okiggyamu okutegeera. Obubi bwa Yuda oba Isirayiri bwaleetera obuwaŋŋanguse. Kandi bwagenda mu buwaŋŋanguse, Mukama ne balowooza nti abeerabidde, naye Mukama teyabeerabira. Bwe bayabajjaayo n'abaleeta mu kukomawo, n'abagamba okuzimba yeekaalu, ne batunuulira ebizibu ebibeetoolodde, ne bagamba nti mpozi yeekaalu eno tetusobola gizimba. Yesu n'abaleetera ekigambo nti si lwa maanyi gammwe, si lwa buyinza bwammwe, naye lwa kigambo kya Katonda, lwa mwoyo wa Katonda. Abamawanga bwe mulaba tebajja kubalemesa, mujja kuzimba yeekaalu, mujja gimaliriza. N'olwekyo kye ŋŋamba nti si lwa maanyi go ggwe,
sirwa buyinza bugwe naye olwamanyiga katonda aulituka Zakaria agamba esula 14:16 nti aulituka buli muntu asikalawo ku mawanga gonna agajja okulwana mu Yerusalemi anayambukanga buli mwaka okusinza kabaka kyokirabe ekyo ngayambuka okuvaawa olubaze mu Yerusalemi ntibana zimba yeekaalu eyo ejja kubeera omusana ejja kubuulira ekigambo eri abeetolodde naabe mulabanga abalabe tebajja kubeera balabe bajja kukyusibwa bajja kubeegattako awo simanyi obaggwe oleseeyo omuntu gwandyetaaze okubeera ku mukutu guno n'omulekayo ng'ate yandyetaaze okuwulira obubaka buno n'alyoka akyuka ng'abo abamawanga abaali bakijjanya Isirayiri ate ne badda ne basobola okwegatta ku mukutu oba ku kibiina eky'Abaisirayiri ne batandika okutambula nga Isirayiri bwe yatambula awo simanyi ggwe obulokozi bubuweka nedda oteekwa kuleeta omuntu omulala naye awulire ku kigambo kino Yesu agamba nti mujje gye ndi mwe mwenna abakooye era abazitobereddwa ekyo tukisanga mu Matayo sura 11:28 nange nabawummuza sirwa amaanyi go ggwe sirwa buyinza bwo ggwe naye Mukama yateekwa okukolera mu ggwe n'akuwummuza twetaaga amaanyi gava eri Mukama twetaaga obulokozi ng'obwo Zakaliya bwe yayogerako twetaaga obulokozi ate twetaaga okuleeta abalala babeere mu bulokozi obwo essuula y'omunaana bw'ati bw'ayogera Mukama ow'Eggye nti olibo olyawo amawanga ne gajja n'abo abalibeera mu bibuga ebingi era ababeera mu kibuga ekimu baligenda mu kirala nga boogera nti tugende mangu okwegayirira ekisa kya Mukama bakyuse batya bakyuse kubanga amaanyi ga Katonda bwakyusiza nga bagayita mwani gayita mu abo Abaisirayiri abazze eri Mukama abazimbye ekibuga abazimbye yeekaalu bw'ati bw'ayogera Mukama olw'23 Mukama ow'Eggye nti mu nnaku ziri abantu 10 balikwata okuva mu nnimi zonna ez'amawanga balikwata ku lukugiro olw'omuntu Omuyudaaya nga boogera nti tuligenda nammwe kubanga tuwulidde nti Katonda ali nammwe gwe olaze otya amaanyi ga Katonda olina b'osikiriza okujja gy'oli kubanga olaze amaanyi ga Katonda mu ggwe oba bw'owulira ebyawandiikibwa bino obyefuga gwo wekka tobitwalira abalala okusobola okulaga obulungi bwa Katonda gye bali ssebo oba nnyabo ampuliriza obulokozi si bwo wekka ekifaananyi kye tufuna wano kiraga nti olw'ekisa kya Katonda buli aliwulira ekigambo alidda eri Mukama si bwali wa Isirayiri yekka obulokozi bwa buli muntu naye obulokozi obwo gwe obututta otya obubuulidde eri abamawanga amaanyi ago agaze gy'oli mu kukyusa okuza eri Mukama ogakozesezza okuleeta abalala eri Mukama gwe ssebo ne nnyabo ali wano mu mbaga y'ensiisira Mukama agamba nti atya Mukama agamba nti ojja kulaga abalala ebikwata ku Yesu ojja kulaga abalala ebyofunye mu Yesu ojja kutwala obubaka buno eri abakwetolodde eri muliraanwawo eri oyo ajje asobole naye okusinza Katonda nga gw'omusinza ebyo bibyafaayo ebifuga ekyandikibwa kye tuliko nti Abaisirayiri bwe baakyuka ne bajja okuzimba yeekaalu ate bafuuka senta abantu bonna ababeetolodde ne bajja okunoonya Katonda waabwe bwafaanana ekirala kye njagala twogereko kyekyo ekikwata ku soaring wings nti empungu yalina ebiwaatiro bye twayogerako bye tuyita soaring wings ebiwaatiro ebyo nga bibuuka nga by'amaanyi zizaalibwa n'ebiwaatiro bye tuyita soaring wings nga biziyamba okusobola okubuuka ne zitumbira waggulu mu bbanga naye bwe zibuuka ne zikozesa amaanyi g'ebiwaatiro mu ŋŋendo zaazo zonna teziyinza kumalako n'olwekyo amaanyi g'ebiwaatiro gaazo tezigakozesa ziseeyeeya buseeyeeya singa ozitunuulira empungu ziseeyeeya mu bbanga kubanga amaanyi ago
gaziyamba mu biseera ebirala okusobola okuba biwatiro. Kyezikola zirindirira amaanyi ag'empewo ag'omubbanga, zita ebiwatiro ne ziseeya ku muyaga ogw'empewo soaring, ebiwatiro by'empungu. Okuseeya kuno kuzituusa wala nnyo nnyini nga tezikozesa maanyi gaazo. They conserve their energy. Kituufu zirina okuyiga obukodyo, obukodyo buno okusobola okutumbira n'okutumbira eŋŋendo empanvu. Simanyi gwe okola otya bw'otuuka mu bizibu. Omuyaga guno ogujja mu bbanga, empungu zikutwala ng'omukisa. It's an opportunity for them to fly and soar high. Okuba ebiwatiro bwe kiba kyetaagiza zikuba. Okwanjuluza ebiwatiro ne ziseeyeya ku mpewo zikikola. Empungu zino zettanira nnyo omuyaga anti guzitozigutwala mu bwengula. Eyo obunyinyi obulala nga bukamukuku gye butatuuka. N'olwekyo zirina okuyiga okwetengerera ku maanyi g'empewo eno. Kitegeeza ki? Fwe tweteeka mu kifo ky'empungu. Ebiwatiro byayo kwe kukkiriza kwaffe anti ye okozesa ebiwatiro, ye okozesa ebiwatiro ebyo okugiyisaawo empewo ezitambuza empungu, the wind thermals, kuzitengereza n'omwoyo wa Katonda. Bwati omwoyo mutukuvu, the Holy Spirit, atuyamba n'atubuusa n'atutuusa waggulu. Setaani ne tumuleka wano. Empewo ezo njagala tuzirowoozeeko. Singa empewo zino ez'ensi zemumanyi nti empewo za gundi zimukutte, nedda gwe nange abalirira Mukama, ffe empungu kaakano weetegeke, weeteeke mu kifo ky'empungu. Ebiwatiro byayo kwe kukkiriza ku kwolina eri Katonda. Kwenkanawa. How much faith do you have in God? Okukkiriza kwo kwenkanawa? Ebiwatiro byayo bijibuusa waggulu. Okukkiriza kwo kukubuusa ne kutuusaawa? Olina okukkiriza okumala? Omanyi nti amaanyi ga Katonda gamala okulwana entalo zo? Oba oluusi weesiga biwatiro byo? Yesu ayogera mu ngero nga atulaga kyalaga kyayagala tukole. Wano mu Zakariya kino kyategeeza. Okubeera omuwanguzi weetaaga okubuuka ng'empungu nga teweesiga maanyi go agava mu biwatiro byo. Amaanyi go sigasira kye gayinza kuyamba. Si lwa amaanyi go gwe, naye lwa mwoyo wa Katonda. Amaanyi agatuweebwa omwoyo gatutuusa awawakanirwa. Twazze wano nga twagala okuyiga nti nno twetaaga okutambula okutuuka awawakanirwa. Twetaaga okudduka otuuka awawakanirwa. Tunaatuukawo tutya? Tuteekwa okutuukawo mu maanyi ag'omwoyo mutukuvu. Peter, njagala tugerageenye ne Peter. Peter ono tumusanga mu Matayo esura 14 olunyiriro lwa 26 okutuusa kwa 31. Abayigirizwa bwe baalaba Yesu ng'atambula ku nnyanja ne beeraliikirira ne bagamba dayimooni, ne beekanga nga batya. Amangu ago Yesu n'ayogera n'ayegera nabo n'abagamba nti muddeemu wa mwoyo, nze nzuuno, temutya. Petero n'addamu n'amugamba nti Mukama wange, oba gwe wuuyo, ndagira njije gy'oli ku mazzi, ndagira nzije nga ntambula. N'agamba nti jangu Petero, jangu. Manyi Petero yalinga kazanyirizi mu ngeri ndala, kubanga ye buli kye yalabanga ng'akibakira mangu. N'agamba Yesu n'agamba nti jangu. Petero n'ava mu lyato n'atambulira ku mazzi okugenda eri Yesu. Naye bwe yalaba omuyaga n'atya, n'atanula okusaanawo, n'akaaba n'agamba nti Mukama wange, ndokola. Okukkiriza kuli kwerira kulaziibwa. Amaanyi ago Yesu, amangu ago Yesu n'agolola omukono n'amukwata n'amugamba nti gw'olina okukkiriza kutono. Kiki ekikubuusizabuusiza? Bwe baalinnya mu lyato omuyaga ne guggwaawo. Lwaki omuyaga ogwo gwajja? Mpozzi gwajja okulaga okukkiriza Petero kwe yalina amaanyi gaako. Gw'ofaanana otya muyaga? Do you sink or do you survive? Do you float or do you sink? Omuyaga ogujja mu bulamu bwo gulaga okukkiriza kwokenkana. Okukkiriza okulinga okwa Petero tekujja kutuusa wala. Beeramu okukkiriza okulinga okw'empungu, okutambulira mu mpewo ne kubuuka ne kutuuka ewala. Empungu eteebiwatiro n'eseeyeeya.
Petero yakunda kukiriza kumala kuseyeya kumuyaga. Olina kukiriza kumala. Osobola kuseyeya. Tekimala okumanya Yesu n'okubeera mu kanisa ng'omukristaayo. Weetaaga ebiwatiro ebisobola okuseeya ku muyaga. Weetaaga okukkiriza nti Yesu yalina amaanyi agawangula omulabe. Ebikemo byo ebijja gy'oli biteekwa okusanga ng'oli w'amaanyi, ebigezo, ebizibu ne byonna by'oyitamu. Ebyo biteekwa okusanga nga onywedde. Ng'olina okukkiriza okusobola okuwangula. Mukama akuwa amaanyi, akutambuze, asobole okuyisa mu ntalo zo zonna. Naye twagale tujjukire nti ne Pawulo yawandiika agamba bati Bafilipi, kubanga nayiga embeera gye mbaamu yonna. Bafilipi esula nnyo olw'13:12-13. Nayiga nti embeera gye mbeeramu yonna obutabaako kye neetaaga. Manyi okwetowaza era mmanyi bwe kiba okuba n'ebintu ebingi. Mu buli kigambo ne mu buli bigambo byonna nayiga ekyama ekiri mu kukkuta ne mu kulumwa enjala, okuba n'ebingi n'okuba n'obwetaavu. Nyinziza byonna mwoyo ampa amaanyi. Yabiyitamu atya? Yabiyitamu lwa kukkiriza mu maanyi agava eri Katonda. Kyeyava agamba nti nyinziza byonna mwoyo ampa amaanyi. Amaanyi agamusobozesa byonna, agamulwanirira entalo era agamuvuunusa obuyinza bwonna tegaava mu ye, kubanga amaanyi ago gaali gava eri oyo gwe yakkiriza. Gava mu kwesiga Mukama, gamuwa okwetowaza, gamuwa okwegulumiza, gamuwa obukakamu. Gwe kiri kitya gy'oli? Oyinza okugamba nga Pawulo, olina okukkiriza okufaanana okwa Pawulo. Oba bw'otuuka mu nnyanja ey'obuzibu, ey'ebizibu osaanawo nga Peter, ofaanana otya? Bw'otuuka mu nnyanja ey'ebizibu otumbiira oba era osinkinga nga Peter. We have to be like eagles and fly with the wind famous and soar in the storms of life. Bwe tuba n'okukkiriza, which is our soaring wings, tusobola okuseeya bwe tutuuka mu muyaga omungi. Omuyaga omungi gutukukoze kutya? Ensonga lwaki tubbira mu muyaga nga Peter bwe yali, tulina okukkiriza kutono. Okusaba kwaffe kuteekwa okubanga okw'oluyimba luno nti mpa okukkiriza okunene okutaddirira, ne bwengezebwe ennyo omulabe nneme okutya ate nneme okukankana. Tugenda ku kyokusatu. Ekyokusatu kigamba nti amaanyi gava mu kikolo. Amaanyi gava mu kikolo. Tugambye nti amaanyi gava mu kutumbira, amaanyi gava mu kikolo. Yesu yagamba nti tree and the branch. Yatuwa ekyokulabirako ekya the vine and the branch. Yesu bwe yali ayigiriza yajjawo omulamwa, yajjayo omulamwa guno bulungi mu Yokaani sura 15 olunyi olusooka, okusuka okuva ku lusooka okutuusa ku lunyi olw'okutaano. Lusomeeyo mu Bayibuli yo kubanga ogirina. Nze muzabbibu ogw'amazima ne Kitange ye mulimi. Buli ttabi eriri mu nze eritabala bibala alijjawo, na buli ttabi eribala ebibala alirongoosa yeeyongere okubala ebibala. Agambye atya? Nti ettabi eriri mu nze eribala ebibala alirongoosa, ettabi eritabala bibala alitemako n'alikasuka eri. Mubeere mu nze nange mummwe, nga ettabi bwe litayinza kubala bibala lyokka bwe litabeera ku muzabbibu, bwe mutyo nammwe temuyinza kubala bwe mutabeera mu nze. Kyavaga nti mubeere mu nze nange mummwe. Nze muzabbibu, mmwe matabi. Abeera mu nze nange mu ye, oyo abala ebibala bingi, kubanga watali nze temuliiko kye muyinza kukola. The vine analogy. The vine analogy. Nze vine, mwe muli matabi. I am the vine, you are the branches. Tuteekwa okutwala ekyokulabirako, kubanga bwe tubanga tutunuulidde omuti ogwo, ettabi bwe libanga teryekutte ku kikolo, ettabi teririna
tebirina biriisa ebyalyo. Etabi lifuna ekiriisa nga kivwa mu mirandira egiyisa ekiriisa ekyo mu kikolo, ne liryoka nalyo lifuna emmere ne liryoka liteekako ebibala. Bw'obanga olitemye terisobola kubala bibala kubanga teriri ku kikolo. This is the science of salvation. Mu theology namu mulimu science. Oyinza okulowooza nti theology talimu science. Science of redemption. Omuti kukula ne gubala nga gweyambisa osmosis. Ebyokulya biva mu ttaka ne biyita mu mirandira mu bikolo okutuusa bwetuuka eno mu matabi kye tuva tufuna ebibala ebirungi. Ne tufuna obulamu obulungi naye tweyongera kuba abalamu bwe tuba nga tuli mu Kristo. Obwo obulamu Kristo bwatuwa bwe butusobozesa okuyita mu bizibu bye tutambuliramu. Abagalatiya esula 5 olunyo 19 agamba bwati. Abagalatiya esula 15 olisula olukuta olunyo esula 5 olunyo 19 agamba bwati nti naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu bye bino: obwenzi, empitambi, obukaba, okusinza ebifaananyi, okuloga, obulabe, okuyomba, obujja, obusungu, empaka, okweyawula, okwesalamu, ettima, obutamiivu, ebinyumu n'ebiringa ebyo. Yandiyogeddeko ebintu bingi naye asazeeko. Byayogera byonna biraga ebibala by'omubiri. Nsooka okubabuulira ku ebyo nti abakola ebiringa ebyo tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. Kikyategeeza nti abakola ebyo ge matabi agatemebwako, ge matabi agatali ku Yesu. Naye bw'oba ng'oli ku Yesu obala ebibala eby'enjawulo lubirwa bibi nabyogeddeko mu lulinyo lwa 22. Naye ebibala by'omwoyo kwe kwagala, okusanyuka, emirembe, okugumiikiriza, ekisa, obulungi, okukkiriza, obuwombeefu, okwegendereza. Bino obiwuliddeko obirina mu bulamu bwo. Kubanga bw'obanga obirina kiraga nti omwoyo wa Katonda ali mu ggwe. Tekiyinzika kuba balamu okufaanana nga obwo obulamu bwe tusomyeko, nga tetulina maanyi gava eri Katonda. Bwe tuba mu ye tetuliko kalungi bwe tutaba mu ye tetuliko kalungi ke tusobola kufulumya. Kyava agamba nti mubeere mu nze nange mummwe. The vine analogy, tree and branch linkage. Nti ettabi liba ddamu ne libala bwe liba nga liri ku kikolo era nga lifuna obugabirizi obumala. Oyinza okuba nga oli ku kikolo naye nga tofuna bugabirizi Yesu akutemako. Oyinza okubeera nga erinnya liri mu kkanisa n'ogenda n'otula mu kkanisa naye ate nga si by'oliko tofuna bugabirizi. Oyinza okuba ogenze mu camp meeting naye n'owuliriza naye ate nga si by'oliko oba tofuna bugabirizi. Obugabirizi obwo obufuna ng'osaayo emwoyo. Empungu bw'eseeya ku mpewo z'omuyaga mu bbanga, omukkiriza ateekwa okubeera n'okukkiriza okunene mu Yesu ng'empungu bw'eseeya, n'afuna okuliisibwa ekigambo kya Katonda buli lunaku asobole okubeera omulamu. Njagala nkiveeko ekyo ngenze kukiddako, the bread analogy. Toyinza kubeera ng'oli mulamu okuggyako ng'olya. Amaanyi gava mu ki? Gava mu kulya. Nze mmere, bw'ati bw'ayogera Yesu mu Yokaana sura 6 olinyolana 8 okutuusa ku 5 mulumu. Nze mmere ey'obulamu. Nze mmere ey'obulamu. Bajjajja bammwe baalya emmaanu mu ddungu era bafu. Ekyono tekyabasanyusa. Tekyabasanyusa kubanga baga nti naye ggwe waliwo ddi, kubanga ogamba nti baalya ku mmere yo, baalya ku ggwe. Abalala ne baagala okukwata mayinja bamukube kuba balaba abeepankirako. Nedda yali teyeepanka, yali abategeeza ekituufu kubanga ye yabawanga emmere mu ddungu. Bajjajja bammwe baalya emmaanu mu ddungu era bafu. Eno ye mmere eva mu ggulu omuntu agiryeko aleme okufa. Emmere kyeki? Yesu yali wano yeeyogerako nti yeye mmere. Njagala ojjukire nti mu Yokaana esula 1 olinyo olusooka okutuuka ku 3
agamba nti kuluberebere waliwo kigambo kigambo naba wali katonda kigambo naba katonda ekitegeeza nti Yesu yenga kigambo yaliwo kuluberebere yaliwo kuluberebere yaliwo oyo Yesu ye yarabirira abana ba Isirayiri mudungu kyava bagamba bwati nti bali emmanu lijerije nabawa naye bafwa naye nze mmere gyengenda okubawa ye mmere egenda okubatuusa mu bulamu obw'omugulu nze mmere namu eyava mu ggulu omuntu bw'alya ku mmere eno aliba mulamu emirembe n'emirembe mmere ki eyo bw'osoma mu Yokaana esuula emu gyeŋŋambye olulimi okutuusa ku lwokusatu olaba ebyafaayo byonna ebikwata ku Yesu ku lubereberye Yesu yaliwo amakulu gaakyo ki Yesu ayogera ku kigambo ku kigambo kya Katonda era yeyogerako nti nze kigambo jjukira nti Yesu bwe yagenda mu ddungu yaliyo emyaka yaliyo ennaku 40 mu Matayo esuula 4 olunyiriri olw'okuna kigambibwa nti Yesu yennyini agamba nti omuntu tabanga mulamu na mmere yokka wabula na buli kigambo ekivwa mu kamwa ka Katonda omuntu taba mulamu na ki na mmere yokka na buli ki na buli kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda ekigambo ekyo ye Yesu emmere Yesu gyayogerako eyinza okuyimirizaawo obulamu bwaffe obw'omwoyo bassebo ne bannyabo njagala muwulirize ekigambo kino emmere Yesu gyatuwa esobola okuyimirizaawo obulamu bwo esobola okutambuza eŋŋendo zonna zoyagala olugendo lwaffe olw'okukkiriza nga olugendo lw'empungu lusoboka singa ekigambo kya Katonda ye mmere yaffe eya buli lunaku gwe wettanira otya ekigambo kya Katonda ogenda buli kaseera n'obeera n'ekiseera n'okwata ekigambo kya Katonda kino n'okikozesa kisobole okkuyisa mu nnaku ezembi Yesu yagamba nti kyawandiikibwa buli setaani kyeyaleeta ng'agamba nti kyawandiikibwa buli setaani kyeyali nga kyani byonna n'abikoona n'abigyawo okutuusa lw'yagamba setaani nti va wendi gwe setaani setaani n'alyoka amudduka kuba yategeera nti Yesu tasoboka naawe oyinza obutasoboka singa olya ekigambo kya Katonda ne kiyingira mu mutima gwo oba oyagala okuba omulamu lya ekigambo kya Katonda teeka ekigambo kya Katonda mutima gwo nga empungu bwe yeesiga empewo naffe tuteekwa okwesiga ekigambo kya Katonda empewo eyo yesobola okugitambuza n'eseeya mu muyaga naawe ekigambo kya Katonda nange ekigambo kya Katonda kye kisobola okumpisa muyaga gwonna kaakati nyeze mu zabuli zabuli esuula 10:19 olunyiriri olw'11 agamba nti nterese ekigambo kyo mu mutima gwange neme okwonona amaaso go the word is a preservative ekigambo kya Katonda kyeyinza okukuuma okuyisa mu bigambo musawa envundu ekigambo kye kifaananyizibwa omunnyo kiziyiza obulamu obw'omwoyo okuvunda obulamu obw'omwoyo tetusaana kubukaka bukasi obulamu obw'omwoyo tusaana okubuteeka mu maaso ga Yesu yasobola obukuuma nga empungu bw'eseezeeya naffe tuteekwa okulya ekigambo kya Katonda okubeerawo tukuumira ekigambo kya Katonda tukumibwa ekigambo kya Katonda nyweza ekigambo olyoko osobole okubeerawo eryo lyeddagala eriziiza okuvunda mu bulamu obw'obukristaayo ovunze eddagala liri mu kigambo kya Katonda akamwako kafulumya ebigambo ebiwunya ebitali birungi eddagala kye kigambo kya Katonda ye da zabuli agamba nti nterese ekigambo kya Katonda mu mutima gwange nemu okwonoona ekigambo kya Katonda kirongoosa ekkubo agamba nti mu lunyiriri olw'omwenda 10:19 olunyiriri olw'omwenda okutuusa ku lw'ekkumi n'ekikumi etaano n'ekikumi asatu agamba nti omuvubuka anaalongoosanga atya ekkubo lye ekkubo lye analirongoosanga atya nga yeesize ekigambo kya Katonda twogera ku ki tugambye nti empungu etumbira naye si mu maanyi gaayo tugambye nti amaanyi gava mu kukikolo divine analogy tugambye nti amaanyi gava mu kulya the bread analogy twagala twongereyo nga tutunuulira Paulo kyagamba mu Befeso esuula 6:19 amaanyi gavaawa
amanyi gasinzira mu kitala. Gasinzira mu kitala, the sword analogy. Befeso mukaga 17 nti mwewe ne se pewo eyobulokovu ne kitala ekyomwoyo kye kigambo kya Katonda. Echo kye kitala agamba nti kiri sharp, it is two edged sword. Cho tekiremwa nga musabanga buli kiseera mu mwoyo n'okusaba n'okwegayiranga kwonna. Ekigambo kya Katonda bw'obeera nakyo era osobola okusaba. Bw'obanga oyagala okunyweza obulamu bwo obukristaayo, toteekwa kusaba ng'ate tosomye kigambo kya Katonda. Kubanga ekigambo kya Katonda kikuzibula amaaso okulaba biki by'oteekwa okusaba. Naye bw'obeera okusaba obusabi ng'ate osoma kigambo kya Katonda, amaanyi togafuna era gagwamu. Oluusi n'ebyokusaba bigwayo. Naye bw'obanga osaba ofuna ekigambo kya Katonda n'owuliriza two-way communication, owuliriza Mukama by'agamba ate naawe omusaba ng'omuwa ebyo by'olina. Two-way communication, oteekwa okubeera n'enkolagana eno eyiyo ne Katonda esobola okuyisa mu buzibu bwonna. Bw'obanga togirina ojja kusinkinga, bw'obanga togirina ekyo kiganda waziza, bw'obanga togirina ojja kugenda wansi, ojja kugwayo mu mazzi. N'olwekyo ekigambo kya Katonda kyettanire nnyo nti muweebwe ne sepeewo ey'obulokovu n'ekitala eky'omwoyo ky'ekigambo kya Katonda nga musabanga buli kiseera mu mwoyo. NG White agamba nti okusaba kwaffe kuteekwa okubeera ng'okussa nga bw'ossa buli lw'ossa ng'osaba, buli kussa nga kusaba, bw'otyo bw'osobola okubeerawo oba okubeezaawo obulamu bwaffe obw'ekikristaayo. Si kyangu, si kyangu okugenda mu lutalo nga tolina kyakulwanyisa. Pawulo kyava agamba nti tuteekwa kwefubako mu ngeri zonna nga twekuuma eri Setaani. Kyagava agamba nti omulamu wabwe omulabe wamwe Setaani atambula ng'empologoma enoonya ekyokulya. Kati gwe olina okumwetegekera buli kiseera. Gwe ssebo bannyabo ampuliriza, weekube mu ttooki, oliisa obulamu bwo obw'omwoyo oba obukakka bukasi? Olyawo ng'obulamu bwo obw'omwoyo buli bulumwa enjala naye nga gwe tobuliisa kyakulya? Yesu agamba nti mubeere mu nze nange mu ki? Nange mummwe. Musigale, abide, remain, oluzungu berugamba, remain in me, musigale mu nze ate nange mummwe. Yesu bw'abeera mu ffe okuyita mu kigambo kye, Setaani talina w'ayita. Mu butuufu oyo bw'abeera ng'ali mu Yesu, gwe bw'obeera ng'omuli mu Yesu, Setaani abeera eri ebweru kuba tasobola kuyingira Yesu w'ali. Njagala okubawa ekyokulabirako. Waliwo omwami omu eyafuuka omwadventi, yakwata kwata ku Yesu n'anywera, naye bwe batuuka okwabya olumbe ne bamuyita nti wange jangu, n'agamba nti siyinza kujjamu ebyo kubanga mmanyi nti omuntu yafadda era talina kyayinza kungasa. Ne bagamba, ne bagenda ne basaba ebyokola byabwe nti genda mutuleetere ebyokola. Ne bagamba nti eyo gyali tetuyinza kutuukayo kubanga buli tugendayo yeetooloddwa. Yesu asindika bamalaika be ne beetooloola abatya abamutya. Era gwe bw'obanga olimu Yesu akwetooloola teri asobola kutuukako. Njagala tukiveeko ekyo tugende kukiddako kye bayita the spirit analogy. The spirit analogy tukisanga mu Romans esuula 9:8 olunyolo 9 kutuuka ku 12. Mu Baluumi esuula 8 olunyolo 9 kutuuka ku 14. Naye mmwe temuli mu mubiri wabula mu mwoyo, obanga omwoyo gwa Katonda atuula mu mmwe. Naye omuntu bw'ataba na mwoyo gwa Kristo oyo si we. Era obanga Kristo ali mu mmwe, omubiri nga gufudde olw'ekibi, naye omwoyo bw'abeera nammwe mubeerawo olw'obutuukirivu. Naye obanga omwoyo gw'oyo eyazuukiza Yesu mu bafu atuula mu mmwe, oyo eyazuukiza Kristo Yesu mu bafu ali mu mibiri gyammwe, abeera mu mibiri gyammwe. Olw'14, bonna abakulemberwa omwoyo wa Katonda abo be baana ba Katonda. Kiri kitya? Omwoyo wa Katonda ali mu gwe.
omukiriza kunyweza kubaga misiru amanyi siru abuyinza naero akigambo kya Katonda kyagamba kyeki nti bwe tukulemberwa omoyo wa Katonda omoyo we bwatula mufe tuba n'obulamu obutagwawo tetuliko musango bwe tuba mu Yesu Kristo tukisanga mu Baruumi esura 8 olunyo lusoka okutuka ku lwokusatu gwe oli luddawa oli mu Yesu twogedde kuki nti empungu tetunulira tetumbira manyi gayo ne tugamba nti amanyi gava mu kikolo ne tugamba nti amanyi gava mu kulya ne tugamba nti amanyi gasinzira mu kitala nti amanyi gava mu moyo wa Katonda oliotya mukama akuyita okufuna amanyi agava mu ye twagala tuweyo okusaba nga buli omwali awo antunulidde nga yewaddeyo afuna amanyi agava eri Katonda mukama Katonda kitafa ayinza byonna tuzze okufuna amanyi agava gy'oli tusaba buli omu yenna awanise omukono gwe gukwateko muwa amaanyi agava eyo gy'oli kubanga si lwa amaanyi si lwa buyinza naye olw'ekigambo kyo tusobola okuwangula ensi eno tuzze bujja ku bwa Yesu Kristo mukama waffe amina.